lifestyle mukola omulimu gw'amaanyi okubanga mutugoberera mbeera waswa Emmanuel okutuusaako byoba tewategedde oluusi nga babitegedde naye nga tewabinyonnyose ne tugeza okubanga tubirambulula ne tubitematemamu ku nnaku lwa Mande ndowooza bimasa erabidde Mande waliwo okufiirwa kwa omuyimbi omukulu Chiko comedian yafiirwa maama we yaziikibwa emitiyana ono bw'agenda okuziika ebyembi ebyaliyo abayimbi abasinga obungi tebaataninga okujjako gwe na sport yangwe nalabako yali Hendrix mutabani wa Bebe Cool yaliyo abala basinga tebajja ekintu kino kyanyiiza nnyo bamadwata Nchiko nti ku level yaabwe n'emikono gye balina mu industry lwaki abayimbi tebasobola kubeerayo era kino kyateekawo olukonko wakati wa comedians bonna baaliyo wakati wa comedians n'abayimbi era bakyogera ebigambo bingi nnyo ne bayomba nti abayimbi bano tebafaayo beefaako bokka naye ne babagamba mpozi mmwe nga temufiirwa katubalinde mwanatu waisa akaseera katono omu ku mikwano gyabwe ennyo newakubaye teyaziika ye mukyala Spice Dana n'abakubako surprise visit n'agendayo ne management ye yakyaddeko amadwata Nchiko n'atwalayo agaba mataaba kwama okugabira ku lunaku lwetuziika then okaseera kayitawo gaba mataaba n'atwalayo mataaba mugemmanyi nga amabugo n'okugeza kubanga asaasirawo ku mukwano gwe ennyo kuba Chiko omukwano gwa Spice mu industry eno mukwano nnyo n'agendayo alabike nti abagumya n'okwogera okunyonnyola lwaki teyasobola kubanga aziika oba okitegeera era ne babeerawo bonna bwatyo Madrid n'agenda ku mukutu gwe social media ne yeebaza Spice Diana olwa surprise visit gye yasobodde okubanga ateekawo complain y'abayimbi obutaziikirako ba comedia n'erudde sijo ogusoose era basalvado bakasuka omuli awo juzi nga beewuunya abayimbi bano lwaki ba comedia nizo babeererawo naye ate bo tebakola ki tebabayimirira so byebyo era olutalo bwe luli awo kati kalumye tulaba ani agenda okuddamu ofiirwa n'aba muyimbi anaba comedian bw'anaba omuyimbi wa comedian banaga ne baziika oba nabo baneeyisa nga abayimbi bwe beeyisizza so abayimbi bano balina ebibanji tebaliyo abayimbi balina embeera zaaluluka ono mu Uganda abayimbi balowooza they are a different race beetwala okubanga bantu banjawulo si ba bulijjo naddala so ono agenzeeyo n'alaga ekizapu ennungi kale tusubi nabalaba naakolaki banaagendayo ne balaba nti ate bakubagizaku ku munnaabwe omukulu eyamanyikiddwa nga Madrid Chiko.